Namba ne kitundu ekizilemedde ku poliisi. Kakati abantu abo nga bavuga looni balina abaana, bawerera abaana, bali mu nyumba mpangisi. Waliyo pikiji babbye ne basibutu. Sente biwa boda boda Mukono Sulaiman Kiwanuka asinzide mu lukiiko otuziddwa mu kibuga kye Mukono n'anenya poliisi okubatu ntuze entakera nga tefuddeyo nti nabo balina abantu bebalabirira. Abafuzi ba boda boda bategeeza nga pikipiki zaabwe bwe ziweebwa poliisi ng'okuzigya balina okusasula ssente zibatenaako mutemwa era beebuuzo baziba za gavumenti oba za muntu ssekinnoomu. Nga ina ne element bamuleka akole chichi agende permit anaji tunaji tuna kina wetu jikole chi kujifuna ne boda yonti ogenda genda bajikuwe after signing that document that I will go and get my vehicle na hivyo yambuka na waboda wakule ni mamugama antisasula yo mtu warogwa break down but when you go up there they are they ask you for 10,000 for a breakdown omtuwala guno kwa breakdown buli mu mateeka oba breakdown ya private nti waliwo omuntu gwe bakolera business wabula bano afando nene yabanukudde nabategeeza nga bwe batamanyi nti yabateddwa akabega kuba bandi badde batwalibwa mu makomera. But when I came and took over the office of the OC traffic in Mukono, niwe yaje natwala office ya OC traffic in Mukono, I found out that when these barabadas are taken to court, which is really a boda boda from Iraq, I am a court. They are taken to the remand. Bandi vachwa eva remand. And they spend there 1 week, 2 weeks, sometimes even a month. Bamalaye banga ya wiki emu bbiri oluseebisinga n'omwezi. Ono ategeezezza nti abasirikale bye bakwata be boboka batalina reflekita ne helmet bw'atyo nabo amagezi okwambala ebyo byombi kale ngolo tewali ejja kubakwatako. Sitwagala okusagesiza kwe kulaba nti abantu bano bambala ebintu bye twagala bambale. But the process of making them go to court, naye enkola eteekateeka y'okubatwala mu court, is a very expensive and time consuming enkola ya exercise. Ya bei nnyo ate etwala n'obudde bungi. I therefore requested that we should be allowed to issue instant tickets. Omuwandiisi w'ekibiina kya babodaboda mu disitulikiti y'e Mukono, Deo Mutebi, asibye babodaboda okulekera okusaasanya ensimbi zibakola oluteba n'asobola okukulaakulana. Mu ngeri y'emu mukyala Daisy Sonko asabye ababodaboda okugoberera amateeka nga beewala okukwatibwa poliisi ku nsonga zibasobola okwewala. For starters, go and tell them to have reflectors and at least an element. I will allow them to work in Mukono. N'agatako n'ekyokubiri nti operations ze teziirwawo era ze neewunya w'e Mukono ng'omanyina okumanya nti erikukyerinabuti afaanani ne wabadde wa muno bamuzaala muno naye alina okukubwa atamanyi mukiteeka eno nga bakwata wali then waavaawo tuyiteho. Osobola okufuna fracture n'osobola okuwadaawada ne bakola internal fixation oddawo n'otambula naye head injury bye bimu ku buvuna obuzibu mu surgery kumpi osobola n'okufiirawo ate osobola n'okufuna omulwadde ne bukutwala mpola mpola nga totegedde bwebaba tebakoze thorough investigation on the CT scan. Njagala ku kadi yo eraga nti oli mu industry eno nkuwa ebintu byange ogende omanye nti namujja ku UCC state. So abazadde tubalabula omuli mulungi naye gulimu abayaye bangi kuba buli lunaku n'olwali tubadde meeting wano lunaku lulamba naye simanyi ba boda bayingidde boda lwaleero nga ina element ne reflector mukatonda mugulu mubaleke ayitewo atalina kale tujawuliriza naye ng'alina ebyo tusaba akole ki agende. Kyamazima tulumiddwa nnyo olwezi boda boda eziri ku mapoliisi ago kubanga boda boda ziri ku mapoliisi ago ate nga tulina ebisookerwako. Mu kiseera kino poliisi ekyagenda mu maaso n'ebikwekweto byayo okufuuza ba boda boda abatalina bisaanyizo okwetooloola eggwanga lyonna.